Emmaali. Weriwo waka. Neno wazikita tebale medde wano wasike moto. Ebintu bya fe bisana olyo na. Tegera betoyo kufirwa. Ye. Ensonga enkulu omuliro gwavudde ku kkando. Ku byempuliddeko ebisinga obungi bagambye gwavudde ku ki? Ku kkando. Kiba kitegeeza kkando yavuddeko omuliro guno. Naye ekibuuzibwa abantu baffe banaddako kweyo wayo yavuddeko yakutuse. Tuli mu kunyola okw'amaanyi kubanga emmaali y'abantu baffe ffe aba wansi yonna yatukumose wano mu kibangirizi kyetuyita ekyokuleerwe. Kiteeberezebwa mu ndeeba tulina ekizibu ky'omuliro tusaba buli gwe kikwatako abenga afaayo poliisi eberaala ati kubanga mu mwezi gumu waggulu wali omuliro gwakabalukawo era ne gusaanyaawo embaawo n'ebyuma bya bukadde. Kandi eyo baagirese mu kabaawo ekyayambyeko n'obutafuna bano mirambo n'abantu kufa nakuba obudde bwabadde bukyali. Neebaza abantu bonna bonna abaasobodde okukola omuliro ne gutatuuka kibuye. Naye nze nsaba gavumenti etukwatirwe ekisa etufunire abantu bagenda okudda kubanga abantu bonna bagenda kudda ebintu byabwe byaweddewo abamu badde basula mifaliso biki byonna byaweddewo. Nga tebalina gye balaga badde nnyina w'abakozi nga bobalaba byonna gye badda badde nga abalina gye batetenkanya ne bafuna kyakulya. Tubasaasidde nnyo bannaffe olw'okufiirwa ate bwe tweyongerayo n'amalala ge tulina. Enkuba etonnye etataganyiza entambula y'emirimu mu Kampala wadde ng'olunaku olw'eggulo ebbugumu lyabadde ly'amaanyi ku nguudo nga KCCA ekwata Abatembeeyi. Namutikka w'enkuba afudembye enkya ya leero ataataganyiza emirimu gy'abasuubuzi bangi mu Kampala newankubadde ng'ebwawongedde akawungeezi k'eggulo ebbugumu lyabadde lingi mu basuubuzi naye mbayisa badde bayita ku mukubogo mu kibuga Kampala. We bwatuukiddwa akawungeezi k'eggulo ng'ekibuga Kampala kyongeddemu ebbugumu olw'abasuubuzi abadde bayiye ku nguudo ssaako n'abayisa abadde abangi kumpi nga buli luguudo lukwatiridde. Ab'ekitongole kya KCCA mu mbeera eno ekikwasisa amateeka kiyite KCCA enforcement team nabo bafungiza okutaayiza omutembeeyi yenna yabadde esubye okweyiwa ku nguudo. Bakutte emmotoka zaabwe eziwerako ne bazisa ku nguudo ez'enjawulo nga bakira buli mutembeeyi akwatibwa emmaali yeeteekebwa ku mmotoka ya KCCA olwo ye n'atwalibwa ku ofiisi za KCCA okuvunaanibwa. Bangi bagezezaako okulwanagana nabo kyokka nga n'abamu engoye baazigyemu ne babatambuza ng'emibiri giri bweru. Ab'ekitongole kya KCCA beerayiridde obutageza kukkiriza muntu n'omu akolera ku luguudo ng'ate Pulezidenti Museveni yaakabawa akatale. Nze William Buyondo, Kurabukedde TV1. Webali nnyo Buyondo William. Ate bwe tweyongerayo n'amalala ge tulina bw'abasuubuzi mu katale k'e Bugoloobi batabukidde abakulembeze baabwe lwa kulemera mu buyinza. Bano okutabuka kiddiridde omukulembeze w'eggwanga okulagiranga Novemba w'omwaka guno abakulembeze ab'ekiseera abaalondebwa mu butale bwonna obwa gavumenti bakyusibwe. Abantu beerondera abaabwe kubanga baakizuula nti baali beenoonyeza baabwe era nga n'obuyinza bwonna bwalekebwa mu mikono gya KCCA. Abasuubuzi bagamba nti sikyabwenkanya abakulembeze okunyooma ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga nga n'okutuusa olwaleero bakyaddukanya emirimu gy'akatale. Bafulume ofiisi ate nga tusaba KCCA mu bwangu ddala eyanguwa okutuleetera abantu beekola naffe mu katale. Naye ng'abantu tebannaba kujja muno twagala kulonda akakiiko k'abantu basatu abagenda okukunganya ssente. Bano abeegatira mu kibiina kya Bengaze nga bakulirwamu ssentebe Miro Salim, omumyuka wa Grace Nyasigire, amyuka akulira ebyokwerinda Atire Jonathan n'abalala Bebalumiriza okubakulembera n'eryanye erisukkiridde. Twali tubuuza ensimbi ziterekebwa zityo bazigenda wa ne batugamba tibaggulawo akawunti ne mbagamba nti nno essente ezo manya akawunti eyo mugiguddewo mu nsobi. Bano balumiriza okubaggalirawo kaabuyonjo amangu nga kino kiviirako abamu okweyambira we baagala nga Aisha Nannono w'annyonnyola. Mugamba nti mukaletoire ku ssaawa 12
kumi na biro muntu ari mu katale mulimu aboche enkoko mulimu abakola emirimu gyabwe bagenda okumaliza okugala busaawanya bafukewa ye aroza tukole tutya. Omu ku balukulembeze balumiriza okulemera mu ntebe atayire alina byalambuludde. Nzinyagara baleete ababazi bonna bonna webaagala esente batutaire tatendansi webali ze basolooza ze bampa neziweereza bankinga mu banka gende wabula tulina okuvaawo nga tumaze okulonda nga tukanyiza. Chris Paul Lugendo yakusakidde eggulire lino ku Rapkid TV. Wewawo ngwe nabasuubiza omugenyi waffe yatusidde amusuubiza Bukedde TV 1 agenda okubanga atongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyagataliko omutontu. Tukwaniriza nyisewo. Nangu mbasanga ni musanyufu okubeera ku Bukedde TV. Okay. Soko tuyanjulira amanya. Bambita Mukiza Ivan abasinga bamanyi nga Ivo official. Ni social media influencer, ndi media personality ate nga ndi dancer, ndi tiktoker. Hey. Yes. Okay, bakuzala. Nze. Banzale yu mwesti na yu nkulide Kampala. Amina. Soko tubule kwa kambrifu ya kakuatako. Mkani kutibi ebintu. Mpaka sawa zinuwetule. So ebintu binu ya TikTok wa mazina na bitandika mu COVID of course. Fena tuwali boa di. Nitugambo wae. Katusa leo tufune chinte chinzo tutualiza kubude. So nintandike yu bintu ya TikTok. Nifuna bagorizi banji nyo. Sawa zinu njine mituwala atano mumu kaga. Yes. Obasoko okupostinga akantu kona wafuna likes meka. Ya obuzo batali. Ndada nafuna likes singa munana. Ate comments. Yes. Comments zali nga bili emune ya mkwano wangu. Ndada yintu byakunyibya no gamba ala nafuna likes wezi ti. Yes, nina maana ni mirako. Okay. Yes. Mpaka lwa posti. Okay. Content omwe mukola mutya? Content yono chisinzira chicho mejalinga in kati bintu byange bya music kuzina kusanyusa abantu siri siri nyo muzanyi wa mizanyo muri mu ba comedian abakola obusisa nga ba Mickey ba Jose Chakala kati byange bya kuzina kuboimba babo ba celebrity baba bafulumiza ni kwegama ne kola bintu byasanyusa abantu okola kaimba kaliko oba chisinzira ajuja nitera kola boimba buliko ne kola challenge nza butandika kati nga balo balo akamudra nubla labunje nyonze mutandika bane bagoberera. Yeah, gunde metya omuntu nagamba wapostile akayimba we kati feedback eyo. Feedback anti kati kisinzira kulaba challenge mekabani abakazi mukati nyizo kola akazina maybe no muyimbi ne ka posting ne baba abadamu ne bakazina so kila gira anti abantu bakalavye. Yeah, buzibu kya msingo kufuna kupanga omuzo kwanza posting aka video walio comments ziba negative omuzo handling mutya kati ya usually ebyadala boboze mu media mu ba limelight eh ino gumira buli kija otherwise batogenda kusobola oyinzo baba kakati kana kana naye kola boti kati na dala fi uyambade for example inga tochu sako kana ikati yenu tademu senti chii atefuna kutuali dobudo inagate binyumie so ila still ino kuwa ngoli positive nga gomonga. Ok, shika mteka msente tuteke mdala senti kwa mbala location niko zisigina shooting ila buliwa mulu singina maka video kani kanka shooting ila maybe uwa kwa rena molo uwa mchibuga uwa mfune hotel nungi zona ziba senti katuga mtido kubila kukubantu nemba kubile simu nunga mkwe gaidi degendo commenting likinga sharinga chile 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 chintu of course chiso urobeda ubobangu ina mikuano jo but then usually katifaba ina fan base nene tuliridwe abantu abatufollowinga tetaga mukubira balinza iva posting ze kachagenda akakebita okay boso ko ita break tulina kumbula mkogwa jita kale bambi bane katugende ko mbulango baba kama baffe ate tukomeo. Ifo kasuka kubuza TikTok eno mujifunye muchi. TikTok eno tujifunye muchi. Mwe abantu. Nedda bambi sife na. Mwe abantu. Mwe ambla. Nedda bambi. Mwe abantu pawaji ko iso bulungi. Tujifunye mu mikwano ne connection che chisingira dalo bulungi. Chogira funye mikwano ejili mu diaspora abali yebweru. Tujifunye mu nakasente sija kulimba. Kasente mukakula muchi. Kasente ako whenever we promote gwodanga tuzinda kulimba ro mutu abambi abantu sasunde tukole chitu promote. Binga ko chogamba ntino bemba nino limba nganga rupia. Nakumala kusasula. Gontu ukirira nyumusasula kasente zinene uteka kati abagoberezi bange bonna nabo nebakola ki nibaluuliza nebalufuna. Ok,
yake ya wetu chikola ate yo hapo esasulova yo nga yo mu Uganda sija kulima tena tandika sasulo kujako buno obulabo ya nyanamba mbu esasulo na bawa waliwo obulabo bube basi nikango liku live bukabo esasulo na hivyo banga atoli buwe atofu na munyo yes katiba na wanda jukole sobo vi kufumila kwa baga ambu asono kugula na gama geno mfumile bongo yes kati abonanti tibasola funa companies inzabawa endorsement companies zili serious kubanga image ya brand ebifa ilaba izafuna bubu gigi nti mfumile ono liba muwayo imituwale ngaji ijo avumile omuntu kare sewo tusomani ebifa okay Major General Jeffrey Tumusiime Katsigazi nga yamyu kwa mudumizi wa polisi ategezeza nga bwe kyetaagisa okujjawo omusolo gwonna ku kamera abyogeredde muyenga olojikola byokwina olotudde ku ofisi ya LSS okaye muyenga tetabidde abakulu byokwina ku mitindi gyenjawulo nga byoko omudumizi wa polisi Major General Jeffrey Tumusiime Katsigazi yabadde omugenyi omukulu sente bwe muyenga yazinye omwala asise kubalaga butambi obwo abantu abenjala bazze bakulumya amateeka kyokka kamera zibayambako okubalondoola nokuwa kwa atamu. Elafi tuwa tandikada mpoze sa CCTV okulagana ne polisi okuba wa footage okuba wa information okuba wa butambi era ne misango ni bajimaliza bulungi. Okula benja okuva ku OCM wekitundu basime sente bina batuze bemu yingu lute benkevo webateka mchitundu cha WM. We normally call sometimes in the night and we respond so chairman is very much passionate about the security of the area. That they have towards the officers. And when they got a call from the chairperson here that the community is prepared to give us, is prepared to give our officers a very beautiful Christmas. Waka we Major General Tumusiime Katsigazi ategeza nti kyetaagisa okujja emisolo ku kamera buli muntu azifune kiyambe okulondola n'okumalawo obumenyi bw'amateeka okukubiriza n'abantu obungoso bakisitika ku kamera ne bwebeemu veneja kutuyamba kubanga obumenyi bw'amateeka bwe tukukwatisa awamu ne tulaba nti obumenyi bw'amateeka tuyinza okumulaba waava ne gyalaga asiba ne Uganda okubeera obulindaala ku bikujjuko ebyempaka z'ekikopo ky'ensi yonna ssekukulu n'okumalako omwaka kuba obumenyi bw'amateeka buba bweyongera naye tubakubiriza tubagamba nti poliisi eri bulindaala n'ebitongole byonna ebyokwerinda abantu mweraliikirira wetuli tujja kukuuma eddembe mu biseera bino olubalambo de polisi ekitondo ebisika yombya yakusakidde gulirino nyoto yanziga oyo nayo kavidi yao natukana tupira mukoko n'omulenzi wadde twamu introduce nze tulabako okubuzina bwe Timu bukola mote. Uzino butuli musai na era situ tusuka ni twetegeka nga tetunatandika ku push shooting. Okay. Yeah. Abantu bemukolera video baba sharinga ko baba yes, baba kwa kasim na gamu ne chiwakoze. Yes, abasinga ba share ba mikwa ni bafuka na family nkumbo because it's a business. Okay. Yeah. Oba ko busembayo eriye abawagizi bo we bali nokusanga. All right, banaye. Njala beba zamu ina ban following aba liking ebintu byenkola mukola kya manyi ba mimwa batubezao in fact ku TikTok. Ifune mirimu jona solo kumfollowinga ko kwa Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube unaona at Ivo Official. Okay. Sopo kuzina mko kuzina au katuna nyo. Okay, kamba veyo. Choyanza nyo choyanza nyo tutambudo na kolwa lera omne Ivo. Tupagaliza weekend nonji. Mwera ba.